الغد. Updates okuva mu ggwanga erya Democratic Republic of Congo, Eastern Congo, abayekera aba M23 balabiseeko nate nga beewera bagamba nti tewali kuwanika bajagenda maaso n'okubanga balwanyisa abajasi ab'eggwanga lino erya Democratic Republic of Congo aba FARDC. Kakati abayekera bana aba M23 nga bagenda maaso n'okubanga balwanagana mu Eastern Democratic Republic of Congo nga bawamba enfo ez'enjawulo, abayekera bano kigambibwa nti bobe weze ni magama nti tebajja kuwanika, tebajja kukiriza President Felix Tshisekedi okubanga asanya wa abantu baabwe mu Eastern Democratic Republic of Congo. Kakati abavubuka aba M23 balabiseeko musanyu eringi nga bagenda masono kubanga bayimba nga bagamba nti bateekeddwa okulwanirira abantu baabwe, tebajja kukiriza amajega naga FARDC okubanga bawamba ebitundu ebyabwe ebyenjawulo mu Eastern Democratic Republic of Congo. Ng'okulwanagana wakati w'abayeekera bano kwabalukawo nate mu mwaka gw'2021, abayeekera bano aba M23 bagenda maaso n'okubanga abeenyigira mu kulwanyisa gavumenti ya President Felix Tshisekedi na awamu n'abajaasi abaali nga batigomya abantu baabwe. Abayeekera bano aba M23 bagamba nti abantu baabwe bagenda maaso n'okubanga bayisibwa bubi nnyo mu Eastern Democratic Republic of Congo era nga waliwo ekitabantu. Kakati ng'okulwanagana kukyagenda maaso, President Felix Tshisekedi yalawula n'agamba nti tajja kukkiriza abayeekera bano aba M23 okuwamba ekibuga Goma. President Felix Tshisekedi yagamba nti ekibuga Goma ye red line, singa abayeekera bano bawamba ekibuga Goma automatically ajja kubanga agenda maaso n'okulagira amaje agali ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo okulurumba ku ggwanga erya Rwanda, ekintu ekyobulabe nnyo. Era n'alabula Paul Kagame n'amugamba nti ajjeyo amaje ge bayita Rwanda Defense Forces agamanyiddwa nga M23 okusinziira ku President Felix Tshisekedi. Yagamba nti ekibinja ky'abayeekera ba M23 tekiriiyo, wabula ago ge maje aga Rwanda Defense Forces ageyita M23 mu Eastern Democratic Republic of Congo. Kakati President Felix Tshisekedi yavaayo n'alabula President Paul Kagame n'amusaba ajjeyo amaje ge mu ggwanga lino erya DRC olw'ensonga nti singa bakola ensobi ne bawamba ekibuga Goma ajja kubanga akululumba akugwanga lino erya Rwanda. Era we tuwogerera amaje aga FARDC enyonyi eya Sukhoi biri ku nsalo za Rwanda ne Democratic Republic of Congo, era balinde sawa yonna okubanga bakululumba akugwanga erya Rwanda. Ate ku saidi endala egwanga erya Rwanda nabo tuze tulabanga bayiwa amaje abawanvu n'abampi abanene n'abatono, bakomando bona bali wali ku nsalo za Rwanda era nga nabo balindiridde ne bagamba nti tuyina okubeera steady, tube ready ku kyonna ekijja okuva mu Democratic Republic of Congo. Bino byajja oluvannyuma lw'okubanga waliwo omuntu eyakubibwa amasasi n'attibwa bubi nnyo ku nsalo za Rwanda ne DRC, era ekyo kyaleetawo obunkenkensi nti singa bagenda maaso n'okubanga balwanagana nga bwe baze balwanagana kyandireetawo obulabe ku ggwanga erya Rwanda. Era twalaba His Excellency President Paul Kagame ng'agenda maaso n'okubanga asisinkana abamu ku bakulu mu gavumenti ye abaazirwanako, bonna yabasisinkana okulaba nga babaako bye boogera. Eri ebyo byonna akigambibwa nti mwalimu n'ekya DRC okutiisatiisa eggwanga lino erya Rwanda okuba nti bagenda kukola olulumba ku ggwanga lino. United States yabiyingiramu era
Secretary General Antonio Guterres yavayo na saba mawanga ganabili okuli egwanga elya DRC ne egwanga elya Rwanda okulaba nti bakwatagana era yabakubira amasimu n'abasaba na gamati bateke bakwatagana